Kale, mbala msiza mujebali, mwebali kubeda yo, wala mbogamba kutia, kansubile muli bulungi nyo, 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 nyo. Omuchala amanyikiddwa nga Nakiyimba Rashida, okuva mu Dubai Marina. Happy birthday to you, 23rd. Is your birthday, 23rd, October. Obaka wano buvudde wa Jaja Skyler, ya tugambye mune tukula museko, chinga kukwasaganya mulala, mpola mpola. Munange kanjo abana bano mwenda mutubuza abananga abana baliwa abana bafa abana barungi abana Esther ne mune Ezekiel abana bane soko bamanya yabamanya lwa kukera 2019 ne bagenda mu competition ezali wali Nairobi ezabanyikirwanga East Africa's Got Talent nga dizino it was a copy of the America's Got Talent competition je manyo bulungi wali Kenya mu Nairobi abana je bagenda bavuganya mu East Africa Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, na wasigade, Uganda, na imajinga victory. Abana wani watu wechitibwa, okuli Esther ne Ezekiel. Abana wa Julie Mutesasira yaleka tuzadide wano mbufuko wabademu. Elanga chigami wati yaleka abana basatu. Kulikoyo Esther, Ezekiel, no muna na wabaya Elizabeth, no za yemuto. Ah, kati ya nisoo wenda yemu za njiba nanga, abana wana wakuze. Abana waka mwono kufuka basta, nyabwe nako lechitu wechiti. Bage nakula benaku, nke naku eriwa sigama te naku bagenda kifuna na naku jibade bafuna ye ya bullying and trolling okuyisibwa mwa maso n'okumanyirwa kubanga bino byasasenye ku mikutu social media jo nabuli omu omanyi era ne mwa kubanga bebuzibwa ti bannaye enezo tutuse bana bana ba star bafuka ba celebu bagenda kudda batya ku stage za Uganda okuyimba ekyo kimu bagenda kugenda batya ku somero babere ne bannabwe bato bannabwe buli go bananyiza nga bagamba birengere nyamu yali ebisiyaga kitegera ebivumo kwe bityo of course bisubirwa era city ya saside Mutesasira wobula yasinze kusasira Ezekiel ne Esther ababadde basimbye omusingi nga they are becoming stars bana zokubera invited mbifebe njawulo you know katinga bagudde mbine ebigambo katinga ensi ebuuza nti abagenda kuyitawa yeno Julia ali Canada teri agenda muyingiramu naye kati wano mwana tuba na abana akyetegeddeko ekisoka kusini babuzeeko ne basoka bagenda bawumulemu ekyosi kimala okusoka kiyite through their official account gye batandikawo bombi joint account basobodde okubanga bateekayo ekirangiriro ne bagaba abafandizi baabwe n'ababaagala ennyo nti off social media for some time we love you nga bategeeza abantu abakkiriza nga babaagala nti bagenda kumala ekiseera nga tebaliko ku social media naye babaagala nnyo ekigenda okubajja ku social media ekisooka kya byonna ku relaxing minds zaabwe ekyokubiri beta kagenda kondeza ne rehab okitegeera ebintu bingi ebiri awo ebyetaagisa okusooka okukolebwa ku bulamu bwabwe beetaaga ebintu bingi okutereeza obwongo okudda mu line kubanga kino ekyabatuuseeko kiri unbelievable abaana bano kyabayisiza bubinya very sure era batyo yene yakibakoledde yakoze ekintu ekirungi okusooka abajje ku internet abajjeko amasimu abajjeko buli kimu basooke bagende ofisini baleyingelo as an envelope myezi gyabwe nga etaano nga tetubalabako okubanga ne bajja okusobola okubanga badda nga tuyuganda tubivaako mangu oba okitegeera kino ekya Julie kati tuli mu October tunagenda okuyingira December nga twabivaako dda nga tulowooza kyagulanyi yekka n'ebirala always take it. So you know it's a bunch cause okusoko chose kino kisoke mu kimara okuyita then tulabe atekiddako otherwise ekyabatuuseko okufa nga tebakyerabidde in fact tebaswakyerabira kubanga muganda wange it was very terrible and miserable omuntu omuyambuza nti kati Emma kati oyo maama waabwe omukyala gwe yawasiza babeera bamuyita batya kati ze mbagambe ntyo eyambuze ekibuuzo nkuddemu ntya nange lyaddemu ebyokwanukula but just mbasabire abato bano you know waliwo kito kikutuukako mulamu obwo n'ofa ngaokyenga wetusaba ki bakuzaala naye bana abaana bambi singa osanga Julie yalangirira 2018 nga tebanagenda mu East Africa's Got Talent osanga tekyandibakoseza naye omukyala alangidde 2020 nga abaana be bachampion ba 2019 nga ensi yonna ebamanyi
nti abana bawangula empaka za East Africa's Got Talent e Nairobi wali okitegeera nga batrendinga Facebook zaabwe zaakula bafuuka b'amaanyi bainspiringa abaana abalala bagenda ne bayimba mu masomero you know bagenda ne bayimba mu functions eziri corporate ate bayimba bulungi bayimba mu zichurch ez'enjawulo kwegamba man olabye ddala nga future y'abaana bano eri mu matigga talent wise or else nga waliwo ekikyuseemuko ne maama kale byebyo